Olunaku lwa jjo nakuletedde amawulire nga agamba nti Bruno K yafiiriddwa omukyala eyamuzaalira omwana. Nakuletedde amawulire nga ageza kugamba nti Bruno K yafiiriddwa omukyala eyamuzaalira omwana. Bruno K ayina omwana omuwana wa buwala era aweza emyaka ebiri egy'obukulu. Muwala wa Bruno K ayitibwa Briella. Wabula wenjogera kati mama Briella takyali mu bulamu obwesi. Nakusuubiza ndi ngenda kuba nkuletera details zonna ezikwata ku mukyala azaalira Bruno K omwana. Omukyala azaalira Bruno K omwana ayitibwa Rachel. Rachel azalibwa wali mu district eyentungamo era esawa zino enteka teke za mazika zigenda maso bagenda kuwa bazika olunaku olwenja olunaku olwa Friday. Details zona ngenda kuwa nzikutu sako wano. Oluvanyuma lwa Bruno K okuposting anti omukyala amuzalira omwana atuvuddeko mu bulamu obwesi, bannayuganda bavudde ne bebuuza nga bagamba nti Bruno K ngato postinga nga omukyala wo akuzalira omwana. Bruno K atera nnyo okupostinga muwala we. Bruno K ayagala nnyo muwala we, wabula bantu bebuuza lwaki Bruno K taposinga mukazi eyamuzalira omwana. Oluvanyuma lwa Uganda okuvaayo ne beebuuza lwaki Bruno K taposinga mukazi eyamuzalira omwana. Bruno K yavudde n'agamba nti esonga lwaki taposinga mukazi eyamuzalira omwana agamba nti omukazi ono ayagala okulivinga obulamu obuli private, tayagala bintu bya public, era esonga lwaki Bruno K abadde tamposinga. Bruno K agamba nti omukazi ono wafiridde babadde ba friends nga baconnectinga bulungi, wadde babadde tebakyeyagala naye babadde ba connectinga, babadde bayikubira ku kasimu ng'obulamu butambula bulungi nga tewali buzibu bonna bonna wakati waabwe ababiri nga bagezeyo okulaba nti bakuza omwana waabwe. Wabula oluvannyuma lwa Bruno K okuvaayo n'ayogera ebigambo ebyo, waliwo omuwala omu ayitibwa Becky avudde n'agamba nti Bruno K byonna byayogera bya bulimba. Becky agamba nti ye kazini wa Rachel omukazi eyazalira Bruno K omwana. Becky agamba nti Rachel wafiridde abadde mu bulumi bwa amaanyi. Agamba nti Bruno K yali yasulawo Rachel. Bruno K yali tasobola na kuyambako kulaba nti Rachel afuna obujanjabi, era agamba nti ba relative babadde basitwagalinga okulaba nti Rachel afuna obujanjabi, era agamba nti Bruno K babadde bamukubira amasimu nga tagakwata asobola okulaba nti naye ayambako Rachel afune obujanjabi, naye nga Bruno K amasimu tagakwata. Era Rachel Becky agamba nti Bruno K bamukubidde esimu. Rachel yamukubidde esimu nga yagala kumugamba ebigambo ebisembayo. Bruno K esimu teyagikutte. Becky agamba nti Bruno K tasobola na kutwala muwala we asobola okulaba ku mama we. Wabula agamba nti yewuunya ebigambo bya Bruno K byatandise okwogera. Agamba nti Bruno K agezaako okulaba nti yebuzabuza byayogera ebisinga bya bulimba. Era Becky agamba nti Rachel teyafudde na kirwadde kya skin cancer. Oye Becky, wabula tetumanyi oba bituufu. Wabula Becky yagamba nti Rachel yafiiridde wali mu district eyeru kunjiri we yafiiridde nga bagezaako okulaba nti bamuwa obujanjabi. Era Becky agamba nti Rachel ava rukunjiri. Wabula Bruno K mu bigambo bye agamba nti mukazi we wantungamu. Kakati awo tetumanyi ekituufu kyekiriwa, naye ffe tukyagenda mu maaso n'okulaba nti tukutuusaako amawulire amatuufu, tukutuusaako updates zonna. Gwe ky'olina okumanya nti weekuumira ku mukutu The Buzz UG. Wabula wenjogerera mwana muwala Becky avudde n'agamba nti ye kazini wa Rachel, agamba nti Bruno K byayogera bya bulimba. Bruno K yasulawo obuvunaanyizibwa, babadde bamukubira amasimu asobole okuyambako basasule ssente z'eddwaliro, basobole okuba nga bajjanjaba Rachel, naye nga Bruno K nga amasimu tagakwata tasobola na kuyambako, tasobola na kubasindikira wadde nusu kikumi. Oye Becky, wabula tetumanyi oba byayogera bituufu oba ageza okulaba nti ayogera Bruno K ebigambo ebibi mu public. The Buzz wijife kwetu yo kulaba nti kutusa ku updates zonna. Gwe atanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobola kuba ngofuna updates zonna wano kumukutu The Buzz UG. Nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga The Buzz UG with the number one entertainment channel tuchaliwo.